wakiri kamera zammwe ne ziba nga zigenda maaso naye ne bana bakulembeze nemba nga mbalaba mu maaso n'abakulembeze kambasabe tubeere bakkakkamu basebo ne bannyabo bakulembeze bannange mwenna nsanyuse okufuna omukisa ogwogerako nammwe. I will mix languages. My brother Joel moved that we use English, the national language, which I agree with. But one writer said that if you want to speak to the minds of people, you speak a language that they understand. But if you want to speak to the hearts of the people, you speak in their language. Banji nnyo si Baganda naye olulimi Oluganda balutegeera kuba bangi tebafuna mukisa kugenda nnyo ku ssomero. So njagala ngategate nnimi nja kusaamu ne ku Lukyoli abalumanyi ne ku Lunyankole. Agaseera genda wala njagala tukubireko omusajja ono mu ngalo. Si ku lulwe ye ng'omuntu naye ku lw'abantu abasinga obungi abalinga ye. Yesterday in the morning zabadde ssaawa nga nyaza ku makya nafunye essimu ya mukyala wange yavuze naye n'agitunuulira ne yeekanga n'asooka n'adduka n'ampita n'agamba jangu olabe eno essimu nga kuliko essimu ya Lule. Ono mwami ye Selector Devi, erinnya lye epaatike naye nga ye Lule. Kuba twali tumanyi balina okuba nga baamutta. Nayogera ebigambo bino n'agamba boy omuntu yenna yenna asobola okudduka okuneeyimirira bano abasajja bantwala bombo mu kooti y'amagye. Ne tukakasa nti mulamu n'ensaba Honorable Ssekabira n'agenda bino ebyakoleddwa ne bamweyimirira mu kooti y'amagye. Nasemba okumuwuliza twayawukana naye ekiro ekyo nga tumaze okulya ekyeggulo ffenna n'agenda wali bwe tuba tubeera ku kyalo kyekimu era abasirikale bwe bamujja nga 12 omwezi gwa January taddangamu kulabika paka kati okufaananako n'abantu abalala bonna. Naye nkoze bulungi bweyogedde ku bigambo ebyo kuba nze bwe nkulabye wekiikiridde Sharon aliwa. Oyo Sharon yalinanga obuviri nga bulasita nga bweyagaza nnyo nga yeepanka nnyo. Y'omu ku bannaffe bamukwatira lira ne bamusibira eyo gye bamusalirako enviiri. Ng'ono yalinanga olukubo lwa Kwame Nkrumah mu mutwe bazimusalirako mu kkomera. Anzijukiza Abaganda baffe bangi nnyo Nubian Lee kakasa bwe munaamulabako temujja kukkiriza nti ye Nubian Lee. Era naye bamumwako enviiri zonna ne bamuyisa nga bwe baagala. Ba Eddie Mutwe n'abalala bangi nnyo. Bano abantu bakiikirira Bannayuganda. Devi talina bwe yeesimbyewo. Si kansala si MP. Naye tubadde naye essaawa 24 ku campaign trail eyo nga tusomoka masasi. Abattiddwa ne battiddwa. Franka talina we yali yeesimbye. Eddie Mutwe talina we yali yeesimbye. Nubian Lee talina we yali yeesimbye. N'abalala bonna. Njagala bakulembeze bannange nga sina kye nabagambye mumanye timuli bakozi b'abantu bano. Muli basaabantu b'abantu ba bulijjo. Y'ensonga lwaki tuli wano. Abantu ba bulijjo abasiisi ba chapati abavuzi ba boda bamaama bakola mu katale be balonda mmwe mubeere eddoboozi lyabwe mubituuseeyo. Nabategeeza mu ntandikwa nga tutandika National Unity Platform. The National Unity Platform ye political wing ya people power. First and foremost tuli people power. People power kitegeeza obuyinza bw'abantu oba amaanyi g'abantu. Abantu ba bulijjo. Ffe abeesolawo okuyo okulembera abantu abo. Twayimirirawo ku lw'abantu abo okutuusa ebirowoozo byabwe. Kyamukisa mulungi tutuli wano olunaku lwa leero. Njagadde nga sinnatandika okubaako kye mbagamba tujjukire baani be tukolera na birowoozo by'abani bitwetisse basebo ne bannyabo. Ebirowoozo by'abantu ba bulijjo. Abatakoma bukomi kulonda abo abasibibwa mu makomera
abo abatemulwa abesaawa zino abatamanyiddwako gye bali famire zaabwe tezimanyi gye bali wabula nga be batutembeeta okututuusa we tuli era nga tulina okubakiikirira sebo ne bweddirayo n'otuula. Oluvannyuma lw'obanjulira ensonga abasebo ne bannyabo munzikirize mbayozeeyoze. Congratulations families. Mwebale kuwangula. Bwe ntunulira mmwe ndaba obuwanguzi bwa bannayuganda. Olwaleero njagadde okufunza obubaka bwange mu bigambo bibiri. Okusooka nayagadde okubayozaayoza, okubakulisa, okuwangula, kuba twawangula. Jasi mmwe mwekka mmwe mwalangiriddwako. Naye twawangula ffenna. Nze kama okwogera gwe mulaba. Mulina kumpita president elect kuba Museveni twamuwangula. Museveni ng'akozesa mwami byabakama n'amagye ne banne nga bawambye zi TV ne zi radio stations yewaŋŋamya bwewaŋŋamya mu ntebe eyo naye talina kubeeramu. Twamuwangula. I can say that without fear of contradiction that we defeated Museveni decisively. So mbayise kubayozaayoza. Mbayise n'obagamba nti tebinnagwa. Kituufu. Tebinnakola ki? Tebinnagwa. Tebinnaba kuggwa. Bangi nnyo nnyo bafubye okubajja ku mulamwa. Mwami Museveni afuba nnyo okulaba nga wano wetuli awamulemye okusukka abajjawo. Afuba nnyo okulaba nga Bannayuganda ateekawo ekifaananyi tumuvinze on. Nedda ssebo tebinnagwa. Museveni twamuwangula era obuwanguzi bwa Bannayuganda bulina okusomebwa nga bwe bulina okubeera. N'olw'ensonga eyo tebinnaba kuggwa. Tebinnagwa n'omulundi n'ogumu. Naye nga tebinnaba kuggwa mwena mukimanyi nti nga 16 mwami Museveni ng'alagira mwami byabakama bagenda ku TV kambere precise bakozesa TV yaffe gye bayita NBS okulangirira era nawandiise ne protest letter kubanga mu nsi ey'abagunjufu bw'abaawo ky'otalinamu kyewemulugunyamu era okituusayo mu bwerufu ffe enkola yaffe. Ne balangirira mwami Museveni nga tewali results n'ezimu ze basobola tulaga nga baggyeko internet nga basibye abantu bonna nga nze wano majege geetoloddewo. Naye kyamukisa mulungi nnyo nti ebitongole byonna ebyamawanga amagatte European Union, US n'abalala bonna baavuddeyo ne balaga mwami Museveni nti tebigenda kubeera nga bya bulijjo. Mwami Museveni teyawangula. Naye ng'ebitongole ebyensi ez'ebweru wa Uganda biri mu kubanja, abalina okusinga okubanja yeffe kubanga nannyini mufu yakwata abakola ki? Having said that, ladies and gentlemen, now you are the leaders. Ebisinga tujja byogera n'abantu. Naye mwe ng'abakulembeze obubaka bwange bwe njagala obbawa. Okusookera ddala, when we went out there to compete, initially we had not introduced National Unity Platform. So there were many candidates that wanted to run under the People Power brand. When we introduced National Unity Platform, era nga twagala okufuna candidate omwomu. Bangi mwafuna flag. Bangi tebafuna flag. Ne mugenda mu kuvuganya. Newankubadde mwali mwogera enjiri y'emu. Nga bwe tuze nga tubagamba nti oluvannyuma lwa byonna obuyinza buddayo eriwa mu bantu. Abantu ne bakola choice gye bakola. Manyi nti abangi mummwe mukyalina okwemulugunya. Naye abantu ne batuleetera mmwe. Kati tulina mmwe
tekitegeeza nti be mwawangula baali tebalina mulamwa, kuba mwali mugaba obubaka bwe bumu. Bwe kiri nti tebinaba kuggwa mikwano gyange, ate nga mumanyi nti Museveni ayagala nnyo okulaba nga twawula, kibakakatako mmwe ng'abakulembeze okumakinga sure nti saawa zino tugattingana. It is very, very important to see that we forge unity as forces of change. Banji mwali muvuganya n'aba NUP bannamu, abalala bali mubina birala naye nga bakkiririza mu mulamwa ogwa people power. Era ne introducinga NUP most importantly nga twagala okufuna simbo egenda otugatta. Katuli wano olunaku lwa leero, kikulu nnyo okulaba nga tufoginga unity eyo, kikulu nnyo okulaba nga tukwatagana ne bannaffe naddala abo abaagala enkyukakyuka. You are not each other's enemy. We should focus on the problem and the enemy. The problem of Uganda is Museveni and Musevenism. The enemy of Uganda is Museveni and Musevenism. Njagala ekyo mberenga mukimanyi mwenna. Mulabe wa Uganda ye Museveni, si kansala muno gwe mwavuganya naye, si oli gwe mwavuganya naye kuba meyo oba kuba MP. Ekizibu kya Uganda ye Museveni. Kimusanyusa nnyo okulaba nga tulumagana ng'enseenene. Kimusanyusa nnyo okulaba kati ng'omulamwa gwe muddako gwa oli yannemesa okuyitawo, oli yakola ki? Njagala mmanye zenga kibagamba n'olwaleero nziramu ne kibagamba k'ebifo byammwe bye baabalonzeemu tebirina mulamwa nga Museveni yakyali pulezidenti wa Uganda. Era omulamwa gwaffe twajja under the hashtag we are removing a dictator. Ensonga lwaki na stepping out of gye bayita comfort zone. Nene simba ogenda mu parliament nga njagala kozesa platform eyo kulwanyisa dictator. Yensonga lwaki tewansanga nga muzi komiti za kosase za komiti kyendala. Lwaki kubanga Museveni bw'ayagala okozesa obwo abakasukire mu crumbs mulwanire obwo nga bw'anyagulula eggwanga. So kati abagezi babuukirawo era nkimanyi nti kati mmwe bagezi bannaffe. So kiri very important ne mukimanya. Sawa zino ayagala kuba tekera obufo obwo mu maaso. Anoonya mumwe kati mwe ba elite. Omulamwa gwe twajja nagwo abantu baali baagala okweddiza nsi yaabwe era balaba nti mumwe kuba mwe bakansalazi mwe bakulembeze abatukira ddala ku bantu. Abantu omulamwa gwe baaliko tebaguvangako gwakweddiza nsi yaabwe. Mbasaba temubeera compromise, kuba musobola okubeera compromise nga temumanyi na kumanya. Nga tomanyi kumanya nti ogudde ku mulamwa n'otandika ogetinga comfortable. Ensonga lwaki mpisa ono omulenzi mumulabe be bano abantu betulwanirira. Mu mbalirira yaffe twabazenga abaana basuka mu 3,000 bali mu kkomera, bangi tebamanyiddwako gye bali. Ono David tafunye budde bumalayo naye gye baadde bamusibidde wabaddeyo abaana nga 600. Abo abaana batunuulidde ffe, batunuulidde mmwe okutuusa amaloboozi gaabwe. Uganda is not a functioning state. No, it is not. Tebakugamba nti ogeze mu parliament ogenda kukyusa kinene. That is a fighting front. Ogeze ku front kuyimusa nsonga z'abantu naye ng'ensonga esinga obukulu bantu kubajja mu buddu, bantu kubajja mu busibe. Kuba mumanyi nti Museveni kyayagala NRM kokasi eringa parliament y'eggwanga. Ate nabo ne bato bakiriziganyiza naye aleeta amagye n'ezelikopita ne zeetolola parliament. Si gwe gusoso kiraba. So njagala mmanyi nti you're not each other's enemy. Abantu bwebanga for now oluvannyuma lw'okubba obululu obungi nti mwe bakulembeze sofa between on ground naddala mwe mu Kampala. Lwaki bino mbibagamba mu abali mu Kampala? Kubanga muri bakulu nnyo ekitandikidde ku mmwe kibuna eggwanga lyonna. Mu kulonda kuno kwabaddewo mwalabye abantu kye bagambye. Mwakirabye n'omuzibe yakirabye. Now it's very, very important that you push that forward. You are not each other's enemy. Nakyogerako
ebbanga erisusa omwaka nti buli muntu yenna ng'olaba byakola byanguya okugwa kwa Museveni, oyo munnaffe wadde wa kibiina ki. naye omuntu yenna gw'olaba nga byakola bitulemezako Museveni ne bw'abanga kugamba wa NUP, oyo mulabe wa ggwanga. Ekyo mbasaba buli omu akijjukize munne. Very importantly, nabadde nyumyako ne mukwano gwange Dr. Besigye n'addamu ekigambo kye yaŋŋambako olumu ng'era tunyumya. N'agamba nze mu experience yange nzize ndaba nti the biggest enemies of the struggle are the winners, are those that win positions. Njagala okubasaba nti tukyuse narrative eyo mu bikolwa byaffe. Kireme kubeera nti buli awangula ekifo kye oyo baba mpakidde mugati mukamwa kusirika. Bannange temuli safe, tewali ali safe. Right now tulina front, a bigger front to even fight further. Ng'ababaka banatula mu parliament ng'omulamwa kulwanirira kufuringa Uganda ne mu council eye Kampala by divisions, mbasaba kibeere bwe kityo ne mu ggwanga lyonna baganda bange. Kakiri official timuli bakulembeze. Then site katokyakwata bukwasi flag wabula osobola okukozesa akamwako n'obyogera wali ku floor ya council. Abaana ba ghetto bakola banga MP waabwe obanga MP debe bituufu bannange mwenna ba councillors genda ne confidence eyo ngomanyi nti abantu bakusindise tebalina kye bagamba ate bantu muwadde mubatya naye nga teonga bantu bana balonda naye kati nga abantu babalonze ki kye babagamba tewali kye babagamba. Twabagamba mission 2021 not election 2021. Twatandika ekisinde kya people power ng'omulama gwaffe gwakujjako muyeekera gwe bayita Museveni tegukyukanga. Mission gye tuliko yakujjako ani? Yakujjako nakyemalira gwe bayita Museveni. Ate nga tukikola mu mateeka tetukikweka, tukibagamba lunye. Era njagala okubakunga buli omu akozese buli ngeri yonna gy'asobola ngeri non-violent ate ngeri mu mateeka okulaba nga tujjako nakyemalira Museveni. Mission twagitandika dda bangi nnyo nnyo mubadde mu kitunuuliza Kyagulanyi. Njagala okudisa mbebaza olw'ekitiibwa n'omukwano gwe mumpa naye ate temunfuula ka Museveni kalala. No. Nze siri overall nze nga bagamba nawe osobola okubeera nga nze. My mission is to make sure we create as many Kyagulanyis as possible. Buli omu alere Kyagulanyi so temubitandika bino Kyagulanyi kasagamba no buli omu agamba obubaka bwaffe si bupya era nkwebaza maama olw'okyogerako ekyo. Obubaka buno si bupya bwa bannayuganda nze nkiikirira bannayuganda era bwe nkeera ku makya ne ntandika okujobojja nga njogera bye batategeera nga nkyusa ebigambo byange bonna tekitwala ddakiika. So njagala mmanye nti eno mission ya bannayuganda omulamwa guli clear buli omu agumanyi. Buli omu agumanyi sigenda kwetaaga kugamba. Saagera ku makya ne bagamba nti waliwo plan A ne plan B. No. Babeka bampulira nga njogera ekigambo plan B. Plan eryemu plan A yakujjako Museveni mu buli mbeera yonna. Ensonga lwaki nkugamba tebinnaba kuggwa. Munfuno bakyenjogerako. So it is very important that you know it. The plan is to remove the dictator and we will succeed. Kisoboka. Kisoboka. Gamba muno nti kisoboka. Yes, ate kigenda kubeerawo.
mujjukira nti already yali agezako kiteeka mu bana Uganda nti tewali asobola kuwangula Museveni n'okulonda byabwerere. Twagenda mu kulonda kuno nga tumanyi nti Mwami Byabakama mukozi wa Museveni, Mwami Byabakama gwe bakozesa okubayiriza Dr. Besigye okumusaako omusango gwa leepu, kati yakuli akakiiko k'ebyokulonda. Twagenda mu kulonda kuno nga tukimanyi, naye ng'amaanyi gaffe n'obwesige buli mu bana Uganda. Era ne tugenda ne tumuwangula newankubadde Mwami Byabakama yalangirira birala. Ekyo tekyamuleka kyekimu, kyasobozesa okumwambulako byonna byabadde ng'alimba abantu. Museveni is an absolute military dictator. Naye ayambadde suuti n'agenda mu UN n'alimbalimba abantu, n'agenda mu European Union n'alimbalimba abantu. Kati ekyo twakimwambudde, yasigadde ali bukunya. So tosobola kuŋŋama nti tetwasucceedinze in this step oba mweno phase. Mwami Byabakama n'abako byayogera, naye n'omuntu ayonka akimanyi. So that is clear. We succeeded in that phase. We won him. Up to now, Electoral Commission oluvannyuma tekibeerangawo ne bibalema. Declaration forms twazikuŋŋaanya. Newankubadde nga bakwatanga abantu ne babajjako amasimu gaabwe, ne muze mulaba overwhelming evidence all over social media showing the military ballot stuffing, showing police officers and soldiers putting people on gunpoint to vote for Museveni, but we defeated him nevertheless. The presence of all of you is evident. Balwananga kuwamba Kampala, kati kuwamba Kampala kyokulala okusinga wano. So tukyamuvinga. Era njagala okubategeeza nti twagala okukozesa buli kikolwa ekiri mu mateeka, buli step eri mu mateeka na buli step ekkirizibwa ensi yonna okulaba nga tujjako nakyemalira ate nga kisoboka. Banamawulire abamu bankootinze bubi ne bagamba nti nagambe namuwadde mwaka mulamba nga Museveni yakufuga. Nti bajja kufuba nnyo okukakanya abantu. Omukulembeze yagambye omwaka. My friend, tetusobola kugumiikiriza yadde omwezi. Tetusobola kugumiikiriza yadde omwezi ng'abaana b'abantu bali mu underground babatokyalinga. Bwafa gwe bajjayo gwe basuula mu mugga wetaddamu kulabika. N'omulala tetugenda kubeera bagumiikiriza nga kyali wange Nubian talina musango ali kitalya, nga Edi Mutwe ali kitalya talina musango, n'abaana b'obuwala bali bajjanjaba bannaabwe tetugenda kukkiriza. Ate nga betwogera byonna biri mu mateeka. Yensonga lwaki bwe bajja ne bakola effujjo ne beetooloola wano era tujja kukozesa ago amateeka gennyini. Bwewaawo bwe bali abalamuzi babateeka ku gunpoint, naye Uganda eri part of the global village. Museveni tabatiisatiisa oyo yatya dda. Tabayibo ye n'olwaleero sente zonna beewola neewole. Kati eyo gyazeewola gye twalinnyeggere bwe tuti nga tumulabisa. So don't fear. You have no reason to fear at all. Okay? Ze bandibadde banzitadda naye batya. Yes, bamanyi ensi ebalaba ate bamanyi n'abantu babalaba. Njagala mumanye nti batya nze okujja mu bantu. Balooza abantu bagenda goberera nze nzekka, kumba abantu bamanyi. Era nammwe abakulembeze njagala mukimanyi ekyo mikwano gyange. So njagala okubasaba mujjewo kiri nti ababa bawangudde ate be baba bakwesa abantu basobole okunyumira obuwanguzi obwo. My friend, temulina kyemwawangudde. Okuwangula okwannamaddala nga bw'obeera kansala ekitiibwa kyonna kikuweebwa 100%, n'emirimu gy'abantu ng'osobola gikola 100%. Bagenda balwanisa, bagenda kufuba okugezaako okukyusa narrative okulaga abantu nti balonda bubi. Oyo nonsense gwe badde nga bagamba abantu mwalonda bubi kati tujja bakolera ngudo. Tebalina buyinza, bannayuganda be balina obuyinza. Era bwe mubeera nga muli assertive, bwe mubeera nga muli confident, my friend, mugenda kuweesa bannayuganda ekitiibwa.
so njagala mukimanye ekyo ti abantu batuyinamu essuubi lingi, abantu batuyinamu amaanyi mangi, ate nga nkakasa ndi confident timusobola okutuukiriza ebisuubi abantu bye babalinamu. Mbasaba balina mbeera ku social media, mbeera nga sibalaba naye nga mbalengeki nga mbalengera nga ndaba mwatandise dda disamoni, mwatandise dda okuwagana, mwatandise dda okulobinga naye nga mbabadde kibala. Lwaki mugujubana olw'eminwe ng'enkota yammwe, infact ng'olusuku lwammwe? So kiri very important mikwano gyange, kuba n'abantu ababalonda babalaba. Temulina kubeera ba politician aba bulijjo, no. Mukiikirira generation mpya, mukiikirira endowooza mpya. Ffe tuli banjawulo, bino si ebya bulijjo. Era n'abantu babalonda kubanga bamanyi muli banjawulo. Kati eno chance, yeno opportunity, yeno challenge mwe okulaga enjawulo gye mulina mikwano gyange. Temuluzinga direction n'omulundi n'ogumu, temuva ku mulamwa n'omulundi n'ogumu. Oba bye mbadde mwogera ebyabalondeseza nga mbadde mubyogera nga temulina kitiibwa, nga bwe bakwata bajja kuba bakutte Masembe Jasu Muyayi we Makindi, kati baba bakutte kansala. Kati balina kye batugamba? Tebalina kye batugamba mikwano gyange. Abantu babataddeyo, ababataddeyo be bano ba common people. Kati abasibwa, abakubwa, muli kumanyika abantu. Buli omu ku mmwe obululu bumeka bwewafunye, omanye amaloboozi ameka g'olina okwogera, omanye abantu bameka abakwesiga, omanye abantu bameka abakwinamu essuubi. Njagala mukijjukira ekyo mikwano gyange. Buli woogenda okwebaka, njagala omanye nti abantu abo tebakulonda kuba wasoma nnyo, abantu abo tebakulonda kuba abawa ssente, abantu abo tebakulonda kubanga ogenda bawonya abakubi b'emiggo, no. Abantu abo bakulonda kuba balina essuubi nti bwe beegatta bonna ne beegattira mu ggwe, ogenda kusitula amaanyi gaabwe ogongere kuba abalala tujjeko nakyemalira. So your mission gye tuliko, it must be very clear to everybody. Very clear. Mazo kibagamba tibatulonze abantu mu mateeka. Bw'obeera meeya waliwo obuyinza bw'olina okuba nabwo, bw'obeera MP waliwo obuyinza bw'olina okuba nabwo. Naye mwena mukiraba oba banabayikira basoose kukwata pulezidenti gwe mwalonze ne bamusibira ewaka ne bateekawo n'abasirikale 100,000. Nze mbadde MP n'ekisanja kye bannonda tekinnaba nakuggwako, naye sisobola wadde kwogera n'abantu 5 mu constituency yange. Honorable Zaake Mwalabywa bamuyisizza, so temweyibaala mwenna. Naye bwe tunajjako muno nakyemalira mugenda kunyumira obukulembeze. I think I've spoken so much Luganda, but I want to drive the point on. Nusufa wamangende maaso mu luzungu oba I'll also tell you that there is every effort to compromise you, every effort, either by dividing you or by outrightly compromising you. They will try to divide you according to political parties. Balabenga mulwanagana. Yes, ensonga kanjogereko nti mu Kampala, I know that 41 out of 45 councillors are NUP. But again, we have an FDC mayor. But he's our brother. Yes. He's a force of change. Yes. We should work closely together. Kubanga ne meya wamwe tukiriziganya naye nti mission esooka ate enkulu yakujjako nakyemalira. So, abantu tebabasuubira kubalabanga mulwanagana. Of course babasuubira okubanga eddoboozi eriva mu bantu limubutuusa directly. They are expecting kubanga mulwanira obuntu obutinitini. They are going to try to divide you even within NUP. I'm aware they're already moving a tribal narrative.
They're trying to divide you according to your tribes. Oh, this one is a Muganda, this one is a Munyakoli, this one is Anacholi, so they shouldn't work together. What kind of nonsense is that? That is for the Museveni generation, not the Kyagulanyi generation. This area is a cosmopolitan area. Yensonga lwaki tulina Banyeko, yensonga lwaki tulina Bakampulira, ng'ate tubagalira tubeesiga. Yensonga lwaki tulina ba Robert, tulina ba Muhammadi, tulina ba Kawalia Abubeka, tulina ba tulina amadini gonna, amawanga gonna, ebikula byonna. That is our representation as a generation. So don't fall prey to the Museveni tricks. Uyu yatidde, Museveni yatidde, bachali bange yatidde. So he's going to move everywhere to try and divide you. Don't lose track. We are removing Museveni and we shall succeed, I can guarantee you. Let us stick together. Museveni nekino kankibabulire twamuwangudde mu Uganda yonna. Just mwabe Kampala n'ebitundu oba ebyetoolodde wano, abamu mwabadde bagezi nnyo musinga, abalala mwataddewo ekibuli ky'amaanyi. Manyi nti wangi nnyo gye twawangudde e Busoga, e Bugisu, e Kasese, e Kabale n'ewalala. We won square. But they announced sometimes the third person or the second person. Why? Because they wanted to present this as a Buganda thing. Of course it is not. So don't fall prey to that. In a free and fair election, Museveni yamanya nti tastandinga any chance. Yensonga lwaki yalaba tumutwala n'agamba kati mwe mundeke, mwe basekandi mundeke, mwe bakibule musoke mundeke, mwe mugekazoke nziba akange. But that should communicate to you, friends. It should communicate to you how powerful the people are. Munzijukize mikwano gyange, nyongere gyesibeko. Always, as a leader, remember why people voted for you. People did not vote for you, the individual. They voted for what you stand for. And that's why I was telling people that are giving me all those unwanted praises, that people don't support Kyagulanyi. You did not win because of Kyagulanyi. No. Sinze nabawanguza. Nedda. Ebirowoozo bye tuyimirirako nga nange benyimirirako be byatuwanguza. Omulamo gwe tuyimirirako gwe gwatuwanguza. Mbeera kibagamba bulijjo ti nange kennyini ne nva ku mulamo ogwo abantu baba tebakyali nange. Kitegeeza naawe bw'onoova ku mulamo ogwo lwaki abantu bakulonze, abantu bajja kuba tebakyali naawe. Abantu batulonze olw'ebiruubirirwa, but most importantly abantu batulonze kubanga twagala kujjako na kyemalira. So never lose track of that, friends. Jagala kumaliriza ensonga eyo nga mbategeeza tife kye tukiikirira is what we call a new Uganda. A new Uganda radio presenter nga Moshi gyagenda okuva. Comrade Sebufu n'obumanyirivu bwe nga gyagenda okuva. Akampulira n'obumanyirivu bwe gyanaava. Omuwala omuto, omukyalo omukulu, omusiraamu, omukatuliki, omunaddiini, ffenna ne tukwatagana yeyo Uganda empya. Era eyo Uganda empya tugenze tugifuna mu biwagu naye tulina okumaliriza yonna nga tugifunye. So a Uganda empya gye twagala mikwano gyange. Finally, many people have been asking, and leaders as well, what next? Kiki ekiddako? Newankubadde mbadde nga ngamba abantu bonna nti bannange yemmwe pulaani y'abantu, pulaani yakujjako na kyemalira. Okay, kati ki ekiddako? Nja kutwala obudde nakyo nkimenyeemenyeemu. One, I've told you before and I'm saying it again.
that we are going to use all, and please underline the word all in capital letters. We are going to use all non-violent and all legal ways to remove Museveni. Tugenda kozesa buli ngeri yonna eri mateeka ate nga si yakwiwa musayi ey'okujjako nakyemalira Museveni. Byenjogerako tetuloota biroote, tuzenga tubiraba mikwano gyange, tuzenga tubiraba, twasooka bisomako edda enaku nga 2-3 eziyise ab'Emisiri Egypt baadde bajaguza myaka 10 nga bajjeko nakyemalira. Aba Burkina Faso baadde bajaguza myaka nga 13, naye abawane Sudan ku mulalo tebannaweza na mwaka nga bajjeko nakyemalira. Ekigiza byenjogerako biri mu present day, si bya jjo, si bya nkya, bya leero. Era naffe Museveni tugenda mujjako, kubanga abantu bali wamu naffe, abantu bayimiridde naffe, naye si bantu bokka. Amateeka gayimiridde naffe, ne Katonda yimiridde naffe. And most importantly, he has no legitimacy. So our mission is to use all legal and non-violent ways to remove this dictatorship. Legal meaning number 1, yali yakwesimbawo. Netwesimbawo kya mikisa mulungi nnyo nti bwe twesimbawo twalaninga a clean campaign, newankubadde campaign eyo yali ejjudde ettemu, ng'ejjudde obumenyi bw'amateeka, buli kimu kiri documented. Buli kimu kiri documented. Ensi yonna yakirabanga. Ng'eraba Mwami Museveni nga bamenya amateeka ne bajjako intaneti, naye Mwami Abakama n'atandika nga bamubulira buwulizi kakati langirira nti Museveni yawangudde n'ezino banatugwamu zikendezeeko kati zongezeeko kati zikendezeeko. Basooka kulangirira awangudde ne balyoka batandika okubala obululu. So mikwano gyaffe bangi wano mu Uganda n'okwetolola eggwanga. Many friends here in Uganda and all over the world have been asking whether or not we shall go to court. I'll tell you, friends, that there have been 2 schools of thought. One side of thought was suggesting that going to court is a wastage of time. Why? Because they know that General Museveni is the one that appoints the entire bench in the court, in the Supreme Court of Uganda. And they've learned from the recent history, 2011 and 2016, in the petitions by Dr. Besigye and Amama Mbabazi. And indeed, it was noted by the former Chief Justice of Uganda, Professor Kanyamba. He said it was clear that they had to annul the election, but again, they were intimidated by the military. So people are thinking that it's a waste of time going to court. In any case, it would give another stamp of legitimacy to the dictatorship. Yeah. But again, there's another school of thought that says, wait, this is an absolute dictatorship. And it's the same dictator that appointed Mr. Byabakama, who you knew was used against Dr. Besigye to implicate him for rape, who you knew right from the beginning that he was against NUP, castigating us for using rape and appearing outrightly biased. He is the same person that blocked me from campaigning. He is the same person that has been clearly paying allegiance to the regime. He had to go to General Museveni to seek permission to carry out what they call a scientific election. But we went into that election because our hope is not in Byabakama's hands. We wanted to expose them, and sure we did. So they are suggesting that because we have overwhelming evidence that we won fair and square, we have overwhelming evidence of electoral malpractices, it is important to present it on a formal court and either achieve an overturn of this election or also strip the judiciary naked. Kakiteke mu Luganda. Batubuziza bannaffe wano mu Uganda nebweru wa Uganda
oba tunagenda mu kooti. Wabaddewo ebirowoozo bya mirundi ebiri ng'abantu abamu bagamba tugenda mu kooti okwabira Museveni okubba obululu kyakumala budde, kubanga Museveni yalonda abalamuzi bonna. Tunulira abalamuzi Owiny Dollo, abadde MP wa NRM, babadde ba minisita la Faith Monda n'abalala bonna. Kakati bw'otwalira omusango ate bagutyemule bagusale bagambe Museveni yabbye obululu. Era nga bamanyi tekooti eyo bw'otunula omusango gwa 2011 ne 2016 wali gwa Dr. Besigye n'Amama Mbabazi nga balabira ddala ekooti enkulu eya Uganda esala by'amatankani kubanga abalamuzi Museveni abalonda. Era nga neyaliko Ssaabalamuzi w'eggwanga Professor Kanyamba yakiwandiikako mu kitabo kye, njagala obakunga mu kisome, bakiyita The Joys and Pleasures of Being Who You Are. Yagamba nti abalamuzi bonna baatula ne basalawo nti mutuufu okulonda okwo kwalina okusazibwamu. Naye baatisibwa amagye, era ogenda okeera ku makya nga banne be basazeewo okulonda kusazibwemu nga beekyusiza, era ne bigenda bwe bityo. Kale no nga bagamba tugenda mu kooti kubanga ate okuyamba Mwami Museveni aveeyo agambe kati Bobi Wine twamuwangula n'agenda ne mu kooti naye ne tumuwangula katuliwo mutuufu. Naye ate abalala ne bagamba nedda, tumanyi nti kati lino eggwanga lya bannakyemalira. Museveni yawamba eggwanga n'awamba n'ebitongole bya gavumenti byonna. Naye era ng'obubaka bwe nabawanga nga tumanyi nti Mwami Byabakama oyo gwe bakozesa yali prosecutor mu musango gwe basibirako Dr. Besigye nga bamuwayiriza okukwata omukazi. Yali Mwami Byabakama. Mugende musome ebyafaayo bye. Naye kati ne bamusitula ne bamuteeka wano nga yasalawo ani awangudde okulonda. Era mwamulaba Mwami Byabakama nga gyagamba temulina kukozesa langi ya red kubanga langi y'abantu balala. Yali Mwami Byabakama eyakwata ekkubo, of course mu bumenyi bw'amateeka n'agenda nabuza candidate omu nga yagalamu olukusa ateketeke kye bayita scientific election. Yali Mwami Byabakama yatukolokota nti tumenya amateeka ga COVID n'ayita bakandidate bonna naye nga tayise Museveni. Yali Mwami Byabakama mu bumenyi bw'amateeka n'agamba nze kati ŋŋaaniddwa okukola campaign mu district ezaali zeetooloddewo. Yali Mwami Byabakama eyayawukana kwate gwe twali tuvumirire ennyo Mwami Kasujja. Si Kigundu, yali Kasujja yakeera ku makya n'agamba nti amagye bwe gaba tegavudde mu kulonda ngenda kwongerayo ngenda kusazaamu okulonda kuno. Yali omugenzi Azizi Kasujja. Naye Mwami Byabakama n'alabira ddala nga amagye gawambye okulonda n'asirika kyokka nga mulamuzi. So bwe twagenda mu kulonda nga Mwami Byabakama ye ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda. Era abantu abalina endowooza ne bagamba twagenda mu kulonda nga Byabakama yakola ki? Yakulira akakiiko k'ebyokulonda. Naye ng'obwesige bwaffe tuli mu Bannayuganda era abalonze overwhelmingire wadde Mwami Byabakama yakoze byakoze kakozesebwa Mwami Museveni kyetwa akibinze tikati tewakyali akyalina kubuusabuusa. N'olw'ensonga eyo nga bo bagamba nti kikulu nnyo kubanga tulina evidence etayinaayina twasobola okuŋŋaanya declaration forms ezikunukiriza 3,000 ekitabangawo mu Uganda. Tebamanyi ngeri gye twakikola, ekyo sijja kibabulira. Mos we tell them says a Robert of style that ne tuzikuŋŋaanya ne tulina evidence. Bangi muze mugiraba ku social media ng'abasirikale batikinga obululu ne babuteeka mu box, ng'abapoliisi batikinga obululu ne babusa mu box n'ebirala bingi nnyo. So nga bagamba nti engeri gye tulina overwhelming evidence eyo kikulu ne tutatula butuuzi nayo tugiteeke mu maaso g'abalamuzi. Newankubadde tumanyi nti Museveni abawa emirimu, newankubadde waliwo okukkiriza nti nno bali already compromise, tubakyalenjinge nga bo bagamba nti tusobola okufuna ebintu bibiri. Either abalamuzi ne basala amazima ne bagamba okulonda kuno kusazibwemu nga bwe kyakolebwa e Kenya ne Malawi, oba ne tubalabisa ensi yonna n'ebalaba
So njagala bategeeza mikwano gyange titukyakubaganya ebirowoozo ne bakulembeze bannange n'abantu ab'enjawulo, era nga nja kuvaayo mbategeeze ekinaaba kisaliddwawo ku nsonga eyo. Naye njagadde nnyo muki understanding ate nammwe mukimenyeremenyere abantu bwe batyo. Njagala nnyo ensi yaffe tutambulire wamu nga omuntu wa bulijjo ategeera what exactly is happening. Abantu baleme kubeera disconnected ku ngeri gye bakulemberwa nga bamanyi buli ekigenda mu maaso kubeera ensi yaabwe. So let them be the bosses. Ensonga ey'okubiri mikwano gyange, ebyo byonna nga bikyakolebwa, njagadde mumanye nti mmwe abantu babalonze. Tekibeetagisa genda mu kugamba nti nyize kulayira nyize kola ki. Njagala obasindika mutandikireewo bassebo ne bannyabo okugenda okuorganizinga abantu bammwe. What are you organizing your people for? I want you to organize your people for moral, constitutional, legal and non-violent civil resistance against the Museveni dictatorship. Kuba muli bakulembeze omulama mugumanyi, njagala tuteeketeeka abantu baffe buli omu mu constituency ye afuuke nga ggwe, because the duty of a leader is to multiply your thoughts and your abilities into your people, into the people you're leading. So mugende mwekolemu omulimu ogwo, temutiitiira. Abantu betutya tebatutya emirundi 10 okusinga bwe tubatya. So abantu baffe mubateeketeeke, mubeere bakulembeze, to relaxinga relaxinzi wabula connectinga ne banno. Ne bw'oba tomanyi kyakola, let us keep together, let us be a team. Buli omu abeere ng'ayiga ku munne. Ky'omanyi kiyigiriza omulala, ky'otomanyi kibuuze ku munno. Let us be a family. Let us be one big family, friends. We can do that. Tuli wa mukisa ndi ku generation eno tokyasobola tu identifyingira ku ddiini oba ku ggwanga oba ku kikula. So it is very important for us to connect. Njagala okusembayo nga mbagamba mikwano gyange, nze simanyi oba nzikiriza nnyo mu byendaba, naye nze ndi confident nti very soon Museveni agenda kuba nga tufuma bufume. Very soon Museveni will fall. Very soon. Era nze mbadde wano nga mwogera nze nga nkuba kafaananyi ndi mu kulowooza ku alternative government. Nyayinza okubeera minisita. I'm thinking about a new Uganda. I'm thinking about a new alternative government. Era namwe ye mentality gye njagala muve wano nayo. Njagala mwerabe nga muli mu government, kuba muli government. Bino si bya kusaaga. Bwe twali abato twabirootangako buloosi nti geto government, katuli Uganda ni government. Era temwetunuulira nga ba opposition. No, aba opposition balina kuba Museveni n'aba NRM ne banne. Mwe, you are government. The people of Uganda voted you into power. And the people of Uganda will assert their voices very soon. Omwe Museveni. So, njagala basaba mikwano gyange, mutwale obudde. One, mwetunde nga bali mu government. But two, mwetunde nga a very serious government, a very productive government, a very helpful government, a very connected government to the people. One, muwinninge more of the people's trust. Nga si kumanya bizibu byabwe na kubyogerako naye n'engeri gye tusobola okubigonjoolamu. Era ekyo kijja kujja nga mukwataganye wamu. Mutwale obudde muyige. Manyi many of us are learning on the job. So mutwale obudde muyige. Okwagala okuyiga tekitegeeza butamanya, kitegeeza nti omanyi oyagala okweyongerako. Wotegerera omuntu omugezi kwe kwagala kwe okwongera okuyiga. Take time and read. Just reading the Constitution alone and understanding it is a very small book. Njagala batasinga mwenna. Go read
the Constitution of the Republic of Uganda. Ojja kubayo ate ng'owanise n'ebbango nga Constitution ngetuwa obuyinza bungi nnyo. And then take time to read as much as possible. Read those papers that you get in council. Understand the governance. Kuba mutandise kati naye nze mbalaba wano we muli si we mulina okukoma. Banange muli suubiri abantu. So mutwale obudde mu understanding ate nawe ekyoyize genda okibreakingire down abaana. Twaha kyoyize genda okibreakingire down abaana bakimanye. That is the best way for us to transform this country called Uganda. Museveni mutandika omulabira mu past tense. Twetunule government egenda okuddako mmwe ng'abakulembeze. Kuba Museveni agenda gwa ate mu bbanga eritali lya wala naye bannayuganda balina okubeera nga balina government egenda okubakulembera nga tulina optional policies, nga tulina optional alternatives, and that is you, friends, ladies and gentlemen. Banaye nsanyuse nnyo okufuna omukisa ogwogerako nammwe. Njagala okusembyayo kye natandise nakyo ekyokubayozaayoza olw'obuwanguzi, ekyokubajjukiza nti tebinnaba kuggwa, ekyokubajjukiza nti tuli bakozi b'abantu, muli bakozi b'abantu. Temwalondeddwa just kuvimba, no, mwalondeddwa kukiikirira abantu, kuweereza abantu. Amaanyi g'abantu abo abakulonze gakuŋŋaanira mu ggwe. Buli w'osubuka lowooza ennamba y'obululu gye wafunye. Abantu abo bonna bakukkiririzaamu mukwano gwange. Abantu abo bonna bakulinamu essuubi. Ate tewali muntu ayinza kudisappointinga okuggyako ng'omwesize nnyo. There's a very thin line between love and hate. So njagala abantu abo baleme feelinga disappointed. Njagala abantu abo bamanye nti ddala ffe Uganda empya. Wakati mu kusoomozebwa, wakati mu kulemesebwa, wakati mu kwagala ogulibwa, njagala obbasaba mu standing firm. You are the leadership. Offer leadership to the people. Offer leadership to all of us. Offer leadership to the next generation. Bano abaana bayiwawo omubiri, twongere obbawo ensonga lwaki balina okuyiwawo omubiri. Sagala mbeerawo ku social media nga ndaba ba activists nga complaining about the leaders. Tetubawo nsonga complaining, no. We must not become the usual politicians. Abantu bakowa ba politician bannange. Abantu bakowa ba politician. I request that you be leaders and not politicians. Tugenda kuweesa abantu ekitiibwa. Abantu bagenda kufuna ensonga lwaki Museveni gw'obadde olowooza nti wakugwa mu wiiki emu ng'agwa mu nnaku ezitaano za wiiki. Ffe tusobola okuwa abo abaana amaanyi n'ava mu kkomera n'atandikira we yakomye n'enkya n'eruli. Bannange njagala obbeebaza, njagala obbasabira Katonda abawe obugumu, abawe amaanyi, abawe obwesigwa eri abantu, but most importantly abawe empisa. Take time and learn our values as the National Unity Platform, which number one is discipline. Let us be disciplined. Let us be reliable. Let us have integrity. Let us have fidelity. But most importantly, let there be service. Let us serve people. Ekyo bwe tunakikola banaye mujja kuba mumpeeseza nnyo ekitiibwa. Mujja kuba muweeseza Uganda ekitiibwa. Mujja kuba muweeseza generation eno ekitiibwa. Mujja kukkirizisa abantu naddala abantu ba wansi nti ddala Uganda esobola okukyuka. Tusobola. Museveni kyayagala tubeere si kye tuli. We are much greater than that as a generation. So let us use this opportunity to exhibit it. Banaye mwebale nnyo, mwebale ddala kumpuliriza. Mukama abampeera omukisa, Mukama abagumye. Mweyongere okwadvocatinga n'okwagitatingira bannaffe abali mu makomera. Abaana bangi nnyo basukka 3,000 abali mu makomera, abatulugunyizibwa. Bangi battibwa ne tutamanya na kumanya. Ne buli weteekayo embeera mukitwale ng'omulimu gwammwe naddala mu abakulembeze.
munoonyereze ku baana abakwatibwa bali bameka baliwa buli wabawo ogenda mu kooti mugende eyo muconnectinge communities zibeere connected. Museveni alowooza nti bwe bansibira wano abamaze naye muli bangi nnyo buli omu kumwe kati abantu bakukkiriza obeere Kyagulanyi tewali kuzikiza. Tugende maaso mikwano gyange kino tusobola okukikola era tukikole. Mwebale nnyo mwebalire ddala Mukama abampeera omukisa. Thank you, Mr. President. Let's stand for the singing of the national anthem. And after that, I'll call Mukulu Waffe, Fred Nyanzi Sentamu atusabire. Oh, Uganda, may God uphold thee, we lay our future in thy hands. United, free, for liberty, together we'll always stand. Mbeke tusabe. Katonda waffe omulungi, ekisooka tukwasa omukulembeze waffe Kyagulanyi n'abantu bonna abamugoberera mu ggwanga lyaffe, oyongere omuwa amaanyi obuvumu asinziire wanimagere negyagenda okutabaala mu nsi yonna okuleeta enkyukakyuka. Muteekeko ekisankyo n'okwagala kwonna asobole otutuusa ku buwanguzi. Ekyokubiri, otuyambe baganda baffe abaafa bawummule mirembe era batwegatte kubalwanira eyo gye bali. Ekyokusatu, abantu bonna bali mu kifo kino n'abo bonna abaafuna obuwanguzi obawe omutima ogusasira ensi yaabwe, ongera okugenda mu maaso n'olutalo tusobole okununula eggwanga lyaffe. Tukwegayirira Mukama Katonda waffe ojjukire eggwanga lyaffe, naye okusingira ddala tuteeka omusajja Yoweri Kaguta Museveni mu mikono gyo, omuteekemu okutegeera ajjukire emyaka gye, ajjukire n'ebiseera byamaze, era ategeere nti waliwo abasobola okutwala eggwanga lino mu maaso ng'afudde, aleme kufa abantu bakube engoma nga bajaganya bukujaganya. Byonna tubisaba nga twegayirira ggwe ali waggulu ennyo Katonda waffe. Amiina. Amina. Tugenda kola wetu nga tunayimba lutalo. Otumaliza wano, we'll have a photo opportunity with the president ku madaala wali waggulu. Ne tuli bangi so tugenda kwemenyaamenyaamu. I think we'll do it per constituency. Ekifaananyi okuvaayo obulungi. Tutatandika ne ba LC5 councillors, then tugende ku a constituency that way. Oh, lutalo nga luwedde, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule. Oh, lutalo nga luwedde, tuliyambale ngule, tulivimba mu Uganda epya. People power. Our power. Our power. People power. Okay, so abasigadde tujja basaba ndoza will remain around here. So tugenda tandika ne ba LC5 councillors. Waggulu wali, we are putting a president. After that, tutatandika Rubaga North, Rubaga South, Makindye East, Makindye West, Kampala Central,